aba kulonda ate lwaki obawamba ngamba mukuru Museveni aba kulonda lwaki ate obawamba ate mwe Museveni ndagwa wa yanti bidroni biwamba abana ba Nupu nabalala bonna abagereza excellence kyagulanyi gwoboga amanti bakulonda kati kyoga Museveni awamba ba mulonda No, but you're just the logic, common sense. Museveni ogamba nti bakulonda. Ate lwaki owamba bannansi mu biseera byaka lunaka lulunga kawedde. Kwakati ne bwe njogera yasembye. Museveni ayina gw'awamba. Yes, abantu tobalaba bawamba. Nkuleetere ne ku lisi. Museveni yabawamba. Yes, his government, he knows. Gwe kyagala okungamba, no, Museveni is not in control of this country. Nti waliwo abalala abali mu charge of this country ne bawamba nga tabategeera. He's the CEO. If you are the CEO, you are supposed to be in charge. Binebi moto kebi wamba abana ba Nup. Well, ebi targeting people from Uganda and other regions. Uh-huh. Ebi targeting the Muslims ni baba wamba buwabera wakavuyo abavubuka abasiramu basoko kuwamba gendo kubatizanga mubaziza mubakubye mubajemu amanya abalala bali nebi wumba. Abasiramu so, obaba menyi ba mateka ba suspect. Gwe bobera suspect nsoka kubakuja mumanyo. No ye nsobi je mukola mwe mulowooza nti bana abawamba abantu baffe n'okubatemula n'okubakolako effujjo lyonna they are very special kati gw'oba wamba nti oprotecting anze okay. Waki omuwamba waki kungu bw'oba omusuubiriza nti alina ensobi gy'akoze omuwamba buwambi ekiro n'omukomyawo ng'omukubye omukutuddeko amaguma n'abalala tetugenda kuddamu kubala kubanga amazima